Okujaguza mu butongole okuweza emyaka 10 bukya lukiiko lw’eggwanga lukulu. Tandika mu 1921 kutandise n'omwoleso ogw'ebifaananyi n'abaka abazze bakiika mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Palamenti yasooka kuyitibwa National Assembly era mu 1922 omukubiriza waayo yasooka yali John Bowes Griffin. Kusa mu 1923 saako na Renera M. Patel eyamuddira mu bigere mu Palamenti ey’okubiri mu 1923. Olusa mu 1971 okuva mu 1971 Uganda teyalina lukiiko lw'eggwanga lukulu. Olusa mu 1979 Edward Lugumayo yali omukubiriza wa Palamenti ey'okusatu. Wakati wa 1979 kutuusa 1988 era yali eyitibwa National Consultative Council. Palamenti ey'okuna yali ekubiriza Francis K. Butajira. Wakati wa December 23, 1988 ne July 27, 1985 omukulembeze w'eggwanga kati ye Kaguta Museveni ye yali omukubiriza wa Palamenti ey'okutaano. Palamenti ey'omukaaga yakulemberwa abakubiriza ba Palamenti babiri okwali James Wapakabulo ne Francis Ayume. Wakati w'omwaka 1996 ne 2001 Palamenti ey'omunaana n'ey'omusanvu yakulemberwa Edward Kiwanuka Sekandi wakati wa 2001 ne 2011. Okuva 2011 okutuusa olwaleero Rebecca Aitwala Kadaga emukubiriza w'ekiiko lw'eggwanga olukulu kumpi kati emyaka 10 ng'ali mu ntebe. Mutula wa Palamenti olw'eggulo lwaleero omukubiriza w'ekiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Kadaga ategeezezza nti okujaguza emyaka gino 10 Palamenti eddako ey'ekkumi n'emu erina okwefumiitiriza ku ebyo ebinyigiriza bannansi omuli ebyenfuna ebikoseddwa ennyo olw'ekirwadde kya ssennyiga kolona n'okulinnya eddembe ly'obuntu okufuusa baana baliwo. It is imperative that the legislature exercise its mandate of legislation, representation, appropriation, and oversight in a manner that furthers the realization of the aspirations of the people. Mu kiteeso eky'okukubaganya ebirowoozo kujaguza n'okwefumiitiriza emyaka 10 egya Palamenti ekireeteddwa Minisita Mululi Mukasa ababaka basabye wabeewo enteekateeka ey’okulabirira abaaliko ababaka ba Palamenti ezasooka. Kuno kwogatta n'okulowooza ku mbeera z'abaaliko abakubiriza ba Palamenti abali ku mirimu egy'enjawulo egitasiiga kifaananyi kirungamu eri Palamenti. Ababaka era basabye wabeewo okutunuulira ennyo obwetwaze bwa Palamenti era kyalina mugongo nnyo ng'ezze ekozesebwa olw'amateeka agazze gayisibwa mu ngeri etali nnungamu so nga bannayuganda baba n'ebirowoozo byabwe ebizze ebitasibwamu kitiibwa. But how are those other speakers who are still alive? How have they been treated? We've seen other former speakers being board chairpersons, being ambassadors. How can't government give a gift at least for these elders of ours? The president had promised 100 million at least for a member of parliament, those who are in their 50s up to the downward parliament. Dada ba speaker bazenga bakulembera mu parliament ezenja ulonga bweze ziberangawo okubebaza olumo mulugo batandikawo naye ate nebaze ne government yaffe etuwadde naddala obuyinza ffe ng'abakyala naffe okubanga twe tubeera mu parliamenti naddala parliamenti ezenjawulo ezeziberawo. Okusika omuguwa wakati w'oludda oluvuganya ne gavumenti ku nsonga n'amateeka agasiza awamu bannayuganda nayo emu ku nsonga ababaka gye basabye erowoozebweko nnyo naddala kukulembeza ensonga z'abannayuganda okusinga ebyobufuzi eby'ebibiina. Naye ndowooza wabaddewo ebyenjawulo ebibulamu era byesuubira nti palamenti zino ezijjako twongere okuteekamu amaanyi kuba kati leero tutaddemu amaanyi gonna okugamba nti ebirowoozo by'abantu bye bisooka. Twandyagadde nnyo okulaba ina independence oba ina obwetwaze obwannamaddala nga tewali aji buyingirira era mu bire nga abantu basobola okuteesa nga tebateesa lwa kusinziira ku bibiina byabwe. Ugiweredde emyaka 10 ng'olukiiko lw'eggwanga olukulu luli mu kusoomoozebwa okutagambika olw'essuubi bannayuganda bye babadde balinamu okukeewa ababaka ensangi zino okunaabuka n'ensimbi olwo ne bayisa amateeka gatalina gasa bannayuganda so nga n'amasiga amalala nga executive n'essiga eddamuzi gasusiza nnyo okutambuliza Palamenti ku ntoli zaago. Yuda Musisi, BBSKATI, agesigika.